mboozi eno etambudde ku mutimbagano. Emboozi eno y'omukulu bamuyita Maddox. Maddox akyatalaaga alina international tours zalimu kati mu wiiki eno yasobodde okuba ate nga meetinga ne Penge. Balina embojja basobodde okuba ate nga boogerako ku bintu byabadde bitambula ku Maddox. Bangi nnyo wawaddewo emboozi etambula ng'agamba nti Maddox bamugawo ebweru w'eggwanga nti yakuwa mukazi we ne bamudipotinga biki byonna. Yavuddeyo n'atangaza n'agamba ye tebamugobangako wadde wabula just yakoowa bweru n'asalawo akomewo eno. Era embeera ali bweti Maddox nakoowa Bulaaya munagikoowa ate binali njagalayo nali mbifunye kwegamba nga ndaba nkuza ate tukula. Remember tuba tukula kati omuziki nga tukutadde ebbali ewaffe olwono baganda bange bakazi ni baani bonna bali eno Bulaaya naye ate ne waffe tulinayo ewaffe kankyogere bwe ntyo nti tosobola kujja n'omala bulamu bwo bwonna Bulaaya okujjako ngewamu wakyawayi kuba yewaffe the roots konze kangende nkitobe ewaffe nayo mbeeyo kyenkolerayo kubanga eno oba ogyeyo knowledge tobola ogenda n'ogya applying ewaffe mu bintu bingi nti eno tufunayo skills bintu ebyenjawulo nti omukisa ogwo ewaffe tukyali developing okukozesa n'ogaa kangende ewaffe kino nakiri ndabe bwe mmalako dawaana ewaffe bakutomera naawe otomera naye bw'ojja obubi nga teweetegereza ofuna ebizibu. Nina mikwano gyange bangi abagenda abamu bantu bakulu ddala nagamba nze bwe nava e Bulaaya ne ngenda e Uganda namala emyaka 10 nga sinasetolinga ekyo ekyali kiganye nti anti kati system eba ekyuse era ewaffe waliwo system ziri half baked kale. Era Maddox agamba nti ebizibu bye mwawulira ebyamugwako ebisinga nti bamutomeza butomeza olw'ensonga nti yali yakava ebweru ng'ate embeera gyazzeemu eyo Uganda nga tebyali byangu okwatirawo ekitegeeza embeera eyo n'emutomeza bye mwamuwulira okumusiba biki bamukwatiddewa wulira kati oba olina okwegendereza ennyo nze ndoza saatekamu bwegendereza ne banfera wano ne wali biki nentuuka ne mumakomera tebyankuba kubanga namanya nti era obulamu bw'ensi omusajja byonna alina kale. Maddox agamba nti mu bulamu bwe obw'endongo omusajja gwe bayita Kasiwuukira tayinza mwerabira kuba y'omu ku basajja abasinga okupromotinga endongo ye ng'ali bweru naye ng'endongo ye etambulira ddala. Kasiwuukira waliwo omwami bamuyita Kasiwuukira gwe naweereza omuziki mukama amumuzimirembe kakati waliwo omwami omugenzi Gerald Nadibanga gwe nasooka okuwa traka yange yasooka bagita tukolagane nti gitwale Uganda olabe otesitinge bajagalirawo otyo single kakati nfulumya album eriko ennyimba 10 kwekuli ezo omuyimbi Dembe nkoze ntya biki babimanyi. Omwami Kasiwuukira n'awulira ku music oyo kuba yali music industry nga distributor yasitula n'abayimbi bangi odi yabakolamu nnyo ssente naye yabayamba nange nga muntu ali distribute music nosaako radio stations abo basematimba kaakano abantu jjukira be basalawo abantu bano abawuliza music be basalawo bwe bakwagala bwe bakoneramu ekintu kyo kitambula mu ngeri mu bendala. That is how my music got to be known around. Otherwise abatali distributor oba tokikola ki naye namuwa distribution rights kati ngene bwe tuyina companies nyingi kale ngayogera ku mugenzi Kasiwuukira kyeyamukolera mu ndongo. Waliwo obubaka bwawadde abayimbi kwebuuza ku ndongo lwaki ewangaala nnyo enyimba ndongo ya Maddox ekyenjawulo kiikyo. Abaana b'ekazi amagezi genyinza obbawa kwe kutuula n'ayiya ebintu ebiri ebijja mu society mwabeera nekitaba nti otuukiriza mukolo gwa ku recording kati fe olyaja kugamba wakola album yatukolagana erikozi namagezani n'ogifulumya after all that time nokola endala after 7-8 years biri mukaaga olwenfulumya ey'abato awo nno wali okola nali ntetenkanya music oyo abendi bwafuluma abamu omulamwa otuula n'oyiya ebyokuyiya tebiggwayo ne bw'oyimba ku kanyonyi akasazaawo gyekavudde kyekakola wano gyekagenda nze mba wabubi magezi sit down relax compose your stuff topapa producer bwakola nti byokola gyebiri kuba naye ayagala erinnya tagenda kukusaba sente nyingi nnyo okukola bintu birungi kuba naye amanyi ajja kukola bwe bamukoneramu yakola ennyimba zino producer ate yaliko sound gwe omuyimbi ate gwoliko biki byotuyimbira biki byotugamba problem sijja giyita problem naturally waliwo abalina talent waliwo abatayina ng'omuntu omu wa groominga omulala wakuyambako okuwandiikira ebino tubikola nawe nali njogera ku kya copyright nsobola kufulumya oluyimba nga gwe wafuwa omulere n'otafunamu kale ebino nze nno nja kulemera ku copyright njajjira emmerako era ekyo tujja kutuula tukyogere nze ndowooza ejja kuba pano nene nnyo n'abayimbi b'e Uganda kale
ye Maddox ng'ayogera ku kisaawe ky'endongo ayogedde ku basajja bano abasatu b'otayinza kumisinga mu ndongo. Bobi Wine, Bebe Cool, Kamiri. Buli omu alina ekimwagwa. Bobi Wine mutontomi mulungi ze toaster awandiika na bulungi. Wona nituddeko naye ne tuwandi bulungi nnyo. Kamiri yakwatayo olwa style ye. Kati Kamiri tosobola muwa kuyimba a ballad as a musician. Ballad is a slow track egenda mpolampola no tasobola. Bamwagalira eyo. Bebe Cool bamwagalira eyo. Kati Bebe Cool omulaba ku performance very good by the way nga perform. Kati Bebe Cool ate tayina nnyo waagwa kubanga Bebe Cool alinganga bolaba trend seta abaana abasinga baagala nnyo Bebe Cool kubanga jja kyebagoberera ekyo ye kyabagoberedde abasinga kyebaagala okugoberera abavubuka ate saagala bakiwakane. Kale ku nsonga Maddox ayogedde ku Bebe Cool alina obubaka bwamuwadde n'abayimbi abalala wulira. Ate kankubulira ekintu ku Bebe Cool mu future abantu nga Bebe Cool abo baali badde singa agenda n'asoma eri gye baddukanyaamu empires ez'ebintu ebikwataganako ng'ebyo bye tulimu nga bwe bakiddukanya n'okisomera ebbanga n'ofuna okumanya okuva mu bamanyi ofuuka ow'ekitalo mu industry gwe kujja kuyimba. Kati Bebe Cool bw'ayimba asikiriza batono naye ffe kye tulaba nti akikoze. Kati nze sisobola kutuula mu nnyumba yange sidiisinga Bebe nentekamu Bebe Cool naye ate bwe bamuzannya nga tuli wali tuli ffenna kikozi ekyo kinkolera awulire kabire Bobi Wine sobola kuteekamu Bobi Wine waka tudde wano ate nsobola muteekamu awo nowange simuzannya kubanga awaka we wa creating a mood alright mood ene ya kati awaka we ensibuko ya omwoyo gwe guyimiridde gute awulira mu menzi gwe bata gravity omutuji gravity bintu byakola babyagala okukamala nitusobola kuzannya gravity waka